ti enondo lyofuzi buli nyenkanda go akugwebonge dokwe parliamenti ko ezitibwa okulonda embalira kitongole ne sasanya otikolwa lero tubadde lyitidwa okwekenne nyembalira yo mwaka gwensi byokujja 2023-2024 enetibwa kuyisibwa parliamenti wabula senkulu wa KCC edosa kisaka Tebalabiseeko wadde okusindika omuntu yenna omukiikirira Sipika wa KCC edahalui kategezeza tibeewuunyeza abakozi b'ekitongole okudduka olukiiko luno songa bawe b'omusaala omusava okuweza bannakampala era njagala gamba executive director ne banne gye balaga tulabayo olwaleero ebbaluwa eyasooka kanso zino zibeewo yajjanga executive director awandiikidde road mayor ng'amusabasabe sipiika wa Kampala ayita olukiiko olugenda okuyisa embalirira ya KCCA ey'omwaka 2023-2024 ekola paka ku magombolola ono atubulidde tebuzibu bwonna bwava ku lukiiko luno okusaba embalirira y'ekitongole n'okulonda emirimu gikoleddwa mu ngeri yagatibe ngalye oba etamatiza kyokka ne beerema olaba KCCA nga waliwo accountability yeetaagisa kubanga muvuddeyo mugiyo n'ag'omubuto mukole kye ekituufu ngaba political leaders obanga ba council batandika okuleetawo obukodi obw'enjawulo kasamu tandika okulaba amabaluwa nga gabuuka mu bbanga kanso njiyimiriza kanso njikoze bwenti kati tukoze bwetu ti ono nayogera kino nayogera kiri omanya kiki ekigenda okola ki okuddirira buli we mujjayo amaanyi okwata omubbi mu KCCA bino byofuna John Mary Sebofu akulira ebyensimbi mu KCCA n'okuŋŋaanya omusolo agamba nti embalirira ya KCCA yakosiddwa minisita wa Kampala omubeezi kabi ekyofato gabye ne twalibwa mu palamenti mu ngeri ya mancholo eremenya amateeka tuteekateeka okutuuza kanso olwaleero tuyise ebbajeti ya bannakampala tujanalyzinge tulabenti wano wabulawo zetusene tuzijja wano tuziteeke wano na zino ziva wano zigende wano ye mukulu kyofa kyatugabe kyeyakoze kudduka mu palamenti ng'ateekayo bajeti era bakazazi bagenze okujja okulaba tunulye bajeti ng'oli ye yagikusiza dda kukusa Sebofu agamba nti embalirira etwaliddwa mu palamenti teri mu birowoozo bya bannakampala wadde omukono gwabwe era ebintu ebiwerako birekeddwa ebbali okusinziira ku Sebofu ensonga ezikwata ku bantu ba bulijjo ng'okuzimba emyala okuzimba obutale n'enguudo tebisiddwako mulaka nga bwe babadde bateeseteese eyokubiri tulina ensonga y'enguudo z'omu Kampala n'emyala ng'oggyeko sente ze tuli mu kulwanira miliyoni 288 naye waliwo ensonga y'emyala n'okuddaabiriza bataddeko biliyoni 26 kya biliyoni 5.5 road maintenance Nwa bawo sezi bateko kutuweza nwa debilioni chenda nsavu munana bali se bilioni 10. Ona kule glo amyo kasengulo kwa KCCA nyina ya David Rimba zategezeza tenchiko sisa kudamu kutuwa lode bulari ya simbi echa tabu deba kansala nuno lechiko loko bidingi lio kuyika umaka guno ololo dole chikugu okwe balaba nchiko zino wabula bakansala baga mantichino sisa kubaja kumulamwa bajeti baji tute baji kukusiza ngati tujilwa biemu tetumanyi zero zibagenda kuongera ku buli budget tetumanyi chichi chiri mu budget tetumanyi bichi bya planning laba na Kampala kati minister chova togabye neba ne idiwe chebageza ku portraying am public nti tuli mu kubalwana ne bakama bafa abantu obulu tubakakasa nti omulimu gwe tuli mukola tuli mukutunulira omulimu gwe mwatu okwetegereza abantu wanu sente za government zikozesebwa bulungi ku mbeera eri mu kitongole olukiiko olukkaanyizza okuwandikira palamenti ku nsonga eno bawalirize minisita ogoberera amateeka n'emitendera emituufu era batisizza n'okuddukira mu mbuga z'amateeka waliwo amyuka ssenkulu wa KCCA bana babavudde nti embali ya KCCA yasobola okuyisibwa palamenti nga tebeebuuziddwako tusazeewo tutwale ensonga zino mu palamenti tugenda kukola petitioni tutegeeze bammemba ba palamenti nti budget gye babaleetedde si yaffe eyo yaabwe eyaffe tugiyina wano kubanga ffe tumanyi ebyo bannakampala bye beetaaga okukolebwa yavudde ewaka ne budget ye n'agikoze ne mukyala we n'abaana be n'agidusa mu palamenti nga sifa babimugambye bannakawa temuli bizibu byammwe byonna eby'enguudo kasasiro byenguudo tebirimu etteeka lya KCCA 2011 lyateekawo by parallel system to operating as a central government and local government council ne bwita tuula budget ejja kuyisibwa amyuka speaker wa KCCA Nasolo Masaba agamba nti etteeka erifuga Kampala li KCCA act yenatabula asokerwako kubanga litabula obuyinza bwa minister n'obwolukiiko court constitutional court etusalire wetugambe
ani a preceding ani mu Kampala kuba mwe mwaba ino okuinterpreting eteeka lino okutegeeza nti a kanso munnaye ye ino kola kino ne kino minister aina koma wano ne wali Robert Mwanje BBS Terefayina Ageesigika.